There is the governor. Yes, the governor, I can tell you. But there was nothing. But we gaganura, nura bidadala. And that is the mentality. Yeah, most of these boys now who are playing baina mentality jibaita giant killerism. Kuvembara nojja ku Kcca enofu na akabonero kintu kikulu nnyo kubanga buli muntu yenna abamanyi ogenda kufuna loss naye okufuna akabonero kiba kiraga timu waka no n'obwagazi obulungi n'okusamba obulungi.